Atebula unakurumuro kasaba sa jakabaka simala bikekeri obuganda mtsai wankulu kuku. Agulewe mpakaze bikabia obuganda ingabi ensamba. Bwegendo kutu nkani bazukuluba mgema bedile chika chenchima mtsawe wankulu kuku. Wakati mkwe tekela tekelo kugula mpakazino. Abantu abenja uluba chavayo kwa gile mpakazino ngurairo president uwe gwanga. Yori kaguta mtsawe ni avudeo na zuwa gila buaguze tiketi za abukade makumi ya abili. Davida wa. Tugenda kumaona eddoboozi olwaleero era by'ebigere bino. Tuzze nga tuzze okutwala tiketi z'abavubuka abazzukulu ba Buganda. Ensimbi zino ezibadde ez'obuliwo zikwasiddwa Kamayiro na Buganda Charles Peter Mayiga mu butongole Central Office ya National Chairman wa NRM okuba ekyambogo, Hajjati Hadija Namyalo mu lukungaana lwa bannamawulire olutuuziddwa ku mbuga enkulu e Bulange Mmengo. Amaanyi mangi olulala okulaba nti ekika ky'ente kiwangula. Era bwe bubaka buno His Excellency Yoweri Kaguta Museveni bwe yampadde okugulira abavubuka tiketi okuwagira ebika bya Buganda. Hajjati Hadija Namyalo mukwasa katikkira ensimbi zino ategeeza nga tiketi zino omukulembeze w'eggwanga bw'azigulidde avubuka bonna mu Buganda basobole okugenda mu kiseera wankulukuku okulaba nga bawagira ebika byabwe. Yangambye nkugambe nti yava mu kika ky'ente kubanga ente yeeta n'agamba era kijja musanyusa nnyo ng'ente ewangudde bira abavubuka tiketi okuwagira ebika bya Buganda. Bwatyo Hajjati Hadija Namyalo yeeyaminga ekibiina ky'NRM bwe kigenda okwongera okuwagira obwakabaka mu buli nteekateeka zonna eziza Buganda ku ntikko. Gamba era wabaayo ekiriyo kyonna nga kikwatagana ku buvubuka kikwatagana ku Buganda mutegeezeeko ng'obudde bukyali asobole okubaako ekinene kubanga era nze namusabye nagambye titwagala kujja kuwagira buwagizi naffe tusobola okusponsoringa. Kamalo na Buganda Charles Peter Mayiga mu kwogera kwa kinoganyizanga bwakyagendera ddala mu maaso n'okussa mu nkola ekiragiro ky'amaaso moji watali kusosola mu bibiina byonna. Ffe kabaka bwe yakwasa obuvunaanyizibwa yatugamba okwaniriza abantu bonna bwe bajja wano. Era nze mu myaka gine 10 kyenteeka mu nkola. Mu kino omumbuga asabye enkola eno Ssaabasajja Kabaka gye yamulagira Obuganda bwongere okujeemanyiza okusobola okutebenkeza eggwanga wamu n'Obuganda. Mu Buganda ne mu Uganda. Nti obanga oli wa nnupu osobola okutula ne Hajjati ono we NRM ne munywa chai. Osobola okubanga oli mu Katoliki n'otuula n'Omusiraamu ne munywa chai. Enkola eyo ejy'okutebenkeza eggwanga. Bwati omumbuga akoowodde buli muntu yenna okwongera okuwagira ebika mu Buganda awatali kw'okumama. Nkoowoola bonna ab'NRM bajje bawagire ebika byabwe watali kwekweka. Twagalira ddala tubalabe nga muvuddeyo bukukubira kubanga ne bw'onoobeera mu NRM emyaka 10 tojja kukyusa kikaakyo. Karuna Chibule, The Watch TV, Amasukulum.